السلام عليكم. الله nawe mubadde mulekana n'obwalimu ate nga mubadde babwalimu tubeebaza ebiseera bye muwaddeyo omwezi omulamba nga toli wa mukazi wo ate nga togenze kuziika noli kudduwa wabula onoonya ilimu nsaba allah bakasene ilimu ate neuma yamweganyirwemu namwe bakadde baffe abatesitensi mwenna nga bwe mubatulaze wano abasomesa bonna babampadde wano tubeebaza era tuli basiimu gye muli bamaama abagumiikiriza wadde nga mmwe musomye naye ne bamaama tusaba allah abali eka bwe mwalekayo nga bakuuma ewaka allah yabatuwa nekimu ku nsonga enkulu lwakiki allah yabatuwa nitasukunu era mwenna kati okubeera wano nga mutemenkedde mumanyika wali akolaki aggalira enkoko olw'ensonga eyo tuli basiimu olw'omusomo guno naye obudde nga bwe mulaabufaananye tetujja kwogera bingi wabula obutonotono naye bwenyinza okusibirira abawalimu nange ndi muwali ko tubanziwulidde tubeebaza ababasomesezza era abawalimu nga bwe muli baalimu njagala nasibira akagambo kamu akagambo ibadullah nga tutandika kututta si kafu naye mukateekeko ibadallah fataha almunada iha kana mudafu wa mudafu ilaihi yunada bi annasbi ibadallah munada biharfi nida mahzufu takdiru ya ibadallah kucha ibadu mugembenga ibada kufaneka abasajja bakomusomo bawokatekunabaibaaai bakadde baffe mwenna sira kanditeeke kumu abayizi kubanange ndi muyizi buliddeyo obwalimu buno singa mubutuufu yali joyisinga omuntu yeerondera tesaali kulonze mulimu ebisago biki era bulabe abandabugabo abandabugabo basengo basibase ng'ojjeyo asinga obugovu temuli enkana muwalimu obati mbatulidde buno era nkuliddewo mu spiiki yamwe nga mugamba tusaba allah atuyambe tufune omusaala ayagala omusaala mupe ayagala omusaala mupe mukowasikira singwe bakulama walasatulambya bannabibaako omusaala gwabe gwali ani ali abasasula bagamba gera musaba tesawa ojja kulabayo omusaala gwabwe wama asalukum alaihi min ajiri guno omulimu tebakusabiraku musaala simanyi obali babagibasomeseza in ajiriya illa ala rabbi lalamin alabirira ebitonde mwe abalabirira era ku buyinza bwa allah kummwe mubwavu bwamwe bwe tubakasiriza ekitiibwa kya allah nga tetwatunuli mubeerawo mutya nga temuliire nga temukola waman yatawakkala ala llah sibe mubitusomera nti omuntu weyesigamira allah fahuwa asibuku yakolaki wayaruzukuhu min haisu weyagala okakasa aya eyo nti teyinaako mawulire ganfuufu otunulira nsinga mubeerawo mutya okujjako nga tulabiraku obuyinza bwa allah fahuwa hasibu weyaruzuku min haisu ate nkukakasa nemuyagala okuddukamuoa singa wadduka naye yakusibiramu neyakola nkusibiddeawo tewamumanya naye allah yagamba wallahu yahtasu birahmatihi allah mwe yabateekako rahma eyekika ekyenjawulo nomujja kuyingira ejjana emyaka amakumi ameka emyaka bitaano ng'abanna bugabo bakyali kulayina ani yanagadde okubeera kulayina baligenda okugenda mu jjala abenabugabo nga mwe mulikaalo mwakatambula mudda mubalakabula zijjuko wagundi watutukawo tyali wali mwali mugundi bwe twalinaye luddawa abaana bwekisigambye nti wawula nsaba allah abayingize n'abaana ejjala
fenna abatuyingize jana oluyingira olukolaki kubanga bagidde emaali yaabwe ate abasinga balayi bavubuka era eddiini ekulwaoluka innahum mpiti yatun amano erabihim wazidnaho allah naabongera bavubuka basazeewo babateekemu ssente allahu alam haisu yajalu allah takola bintu atrandom amala kugamba alinokwebaguwalimu kaba kaluru okulonda okuba omuwalimu sikweyagalira nga allah walonda abakubi b'ebikonde n'alonda abasambi b'omupiira n'alonda abanaaba abawalimu ate abawalimu okukakasa bobeera omugagga tosobola muwalimu anti bobeera mubaloye esaawa 2 oza mataka notusaaza dini ettaka oli mumataka oyagala kula lino oyagala kula liri oyagala kukola ndagaano naye gwe ndagaano gyewamalirako akabanjako n'abaanabo kebasindiko kebalinda okukola ki mulubeere matuma emiina nti mwe embeera yamwe era bwe mbalaba mwenna mufaanagana kuba bannabbi bonna babafaanagana abasika bannabbi era neyabambaneyabakupeepiro abasika bannabbi mwenna alulama awalatatu abasika bannabbi baabawo naye agala okutulunaku bannabbi alatulunaku mwe simwe basika ba bannabbi sibagamba nti mubere nerizibu naye ekyo kyo kiringa ekirabika nti alhamdulillah muli musiima mangu allah kabakoze eki naye ate naffe tukoze kinene okukalubiriza tusabire abantu betukulembera babeere bagagga obugagga bwabwe tebatugaana kunyasula ttaka zaabwe bano abannabugabo tubongere tuba bakole ki bagaggawale bwe banagaggawala mwani yabagamba nti mubusiraamu mufuba munaaliza bwere baseeka bwe babasomeseza omufuba onaaliza bwere kati omuntu webasabire agaggawale allah bakusaasira n'amutwala nga wooli ng'ogamba abaana munaaliza emitwalo omukaaga era bajja kukkiriza kwa sente zikola ki onaaza amafuba okkumi oba bubi risiki yamwe allah yagiteeka mu makuba ago naye mwe mwagazibikira musabire abantu bano bakole ki olaba otyanga omusajja ajja okuwasa muwala wa neiba mugagga amahale musaba ga sente kegamu n'agange oba wa muwala wa muwalimu munno sibuba buntu bulamu amahale esente z'okuwoowa tutera kusaba mme si mitwalo 10 ate nga kuliko n'ezaamu owetwale ali ne kaza ayagalako ezizo ziri mmeka ate bwetwala esatu wali mutwala nyingi naye singa badde owowa bagagga bennabugabo n'omugandi emitwalo 5 ez'okuwoowa n'azikuwa oyisibwa bubi lisiki yaffe bagiyisaawa mu mirimu gyaffe naye ffe twagikola obubi lisiki yaffe lyekola ki eno aya kugigatteko gemusome walau basata llahu rizika liibadihi singa allah yaba abaddu bwe lisiki n'agibawa kifa mukokko labagawo fi lard musimu ali muzimu asaaza bali eyo nkola ya allah era omuwali mwagaggawala omusanga atambuga kuboda ngasekaa n'olwensonga eyo tubeere bamativu mwagala ani abaabawo omusaala atali allah tetulina musaala gwe tuyinza kuba wammwe allah yabasobola kubanga kuwalathani ye muki bwe tuba mutusomesa asumaobaalo tusina mulina kusabaali ate mbategeezezza nti waliwo nabbi wa allah bamuyitanga yunusu yakola daawa n'ayagala okukikukamu agati buli mukukoze ki n'akwata eryabo yatuuka kekyabobeza ekyenyanja bak
Naye gwe okyaweereza saba Allah akukuume ogira okyaweereza.
mwicha kule bila kuchirungi munda mugabo kwela nti namugabo atandika woli nesawa ya lero chaliwo Allah akukumire Allah akuwangalize kukukiriza okwo akunyweze salamu alaikum ekiseekiso kirimu ennuulu esugida nkiraba Allah akukire esugida yake wano ku dunia nekukwagira barakallahu fikum wajazakumullahu khaira musonyiwe bannange nalyogedde bingi naye obudde obutemyego ate nga tukunalya barakallahu fikum tuna tubasiimye abayizi omuna abasomesa n'abagenyi abazze temujjanga okwo wassalamu alaikum warahmatullahi Sikadu ni mwishanga umusawa nubu ndo kata Ntegeze habari ya nanti Wano yomuku wa besti langi Baru mwote wangi mdawa Sika sabla kutukumile Kiliza kwari kukona izinge Aba mwiku wa suna sababu Tuwa dina wa suna sama kumi ya abili Almost Ndabu wa yuku listi yoko Na yue ochiko la fe Mwengule mbila mdawa Gasazewo wasiwa na kusadaka Mbewe ya wali mbwana wale mwuchi kuruna Mwukusumisa kuna Kale sani ya wete Mbele ya mbwe basa Kutu ina sende Ni hali tusoma wako na maya Kutu kwa hatu wana zikiri za Wapate kumunga Sheikh Muhammad Joko Sengu na gila Sheikh Muhammad Joko Wamune Sheikh Abubakari Kasumba Sababa mje Sheikh Kata Abakwasi certificate za masomo ate mwese yu ni chairman ba ukatule vite kanso fandi matofu aje angwase ba imamba sato certificate za mwese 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 Sheikh Abubakari Kasumba Kade wa Sheikh Abubakari Kasumba Nebasa Allah ya kuronda Kwele mweleza Wa da'wa Kwele kufafakina ni Kwele java na da Kwele wa yusimi kwa Sekaba yusimi kwa Kwele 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 yusimi kwa